mpulirize bulungi. Joseph Chameleon Mayanja aze mu bitundu ebya United States of America. Chameleon aze n'obutwa bwagenda okubwagenda bugabanga sanitizer. Buli muntu yenna agenda okuyingira mu kivulu bajjamu kuba sanitizer erimu obutwa. Munange weesiige mu ngalo ojja fundikira okutte mu fensi. Joseph Chameleon Mayanja ngaline mande atigo bali mu ggwanga erya United States of America. Chameleon yayingidde mu mbeera etategeerekese. Chameleon yagabye miliyoni eziwereyako ddala omukkiriza okugenda ku pate ya ediyawe era President Kyagulanyi teyakitegeddeko nti gyalaga Chameleon agenda kujja. Cameraman eyaweereddwa ssente n'okusasula ebifaananyi bino n'emikutu gye baabipostinzeeko tegezeddwako babadde miliyoni bibiri okulaba nga munoonya ekifaananyi kya Chameleon ne Robert Kyagulanyi ssentamu. Ekifaananyi kyabadde kikake era Chameleon gwe yeetutte mu kubuuza naye ng'omukulembeze waffe abagamba oyo munyampi gwe bayita Chameleon temumwesembereza akasajja ako kafere musota na worovu gye bwino kyawa. Chameleon mugende mumukoleko emikolo ategeere nti okuwagira abanyampi okuwagira abavandimwe kibi. Kamba w'amawulire muwulire mbozi.